Tutandika butandisi. Aye, mwana wetu olina engeri gyebuzebuzemu. Muganda wange. Buzabuze. Mutoro. Ego. Mbadde wano. Ego. Ku WhatsApp. Eh. Ngenze olaba Makerere bagyokeza. Naye kinewusiza okimanyi. Bamu ku baganda bafa nti basikaali. Be bakutta anti omuyumbu yadde yebase ate mwokimanyi tuko. Ah, senyo. Teweraliikirira. Oba basibe basibe. Mutoro. Alina olugambo Mutoolo. Basibye basibye nze. Nangwa te Kakati amawulire gali ku social media buli wamu. Kerere baleke. Waliwo basikaali be bakutte. Kati bwebeera ng'oli asikaali, bwe bakwata asikaali babanga abakutte muganda wo. Buli muntu mulimu gw'okola oyo yenna abaagulimu aba muganda wo, kubanga muba mufaanagana. Kati ono ssebo Mutoolo yagamba, aa, nze ebyo tebinkwatako. Awo batute. Abeera muganda wange bamusibye, olwo baba basibyemu nze, baba basibye ye, tebasibye nze. Nze wendi tebannansiba. Bw'obeera ku mulimu guno. Gweni kale. Emirembe. Aye mbadde namaze nze nzeka afuna emirembe wewe. Nawe ogifu- Efirimu egenda maaso. Kumanya. Ati gy'obadde onneetaaga. Kituufu. Obadde ongamba. Kituufu, nadde nkwetaaga. Yego. Nabadde wano. Yego. Mukama waffe n'aleeta ekikazi. Nga gyonna kisagala kiki? Nga kisemera. Kati mbu yamuyise nga yeetaaga babeeko olugambo lwe bakola. Semera. Aye, aye, senyome nkuba Neŋŋamba, neŋŋamba. Ego. Muganda wange Mutoro. Ego. Omanyi baludde okulabika nabo bafunayo ku bikyalo ebibasanyusa. Kati ono bw'alaba ku bikyalo ebimusanyusa aba ayagala n'ayita Mutoolo. Nyenda. Ekikazi kikube. Oyo. Ekikazi kikubeere. Ng'amugamba ekikazi tompa. Ewe kikubeeremu. Ekikazi ekyo kikubeeremu baaba, seetaaga ekikazi ekyo. Kumpa ekitabo kikazi. Ha. Mutindi ku mani. Mutoro olina omukazi. Ali nina ekikazi. Mutoro osobola okwana. Kishe. Ati va ku mboozi. Tugenda maaso. Sonyiwe gwe wamunfunira. Nvudde. Ati akamanyira. Ah, senyo. Ati nina obuzibu. Ego. Ekiro. Ati nafuna obuzibu. Ayi singatanga zanka butegeera. Tugenda maaso ne sinema. Wetu. Guno gwaffe. Ati nefuna ekinkwatako. Entunulaho. Kale ono ng'amugamba nti omanyi nti ng'ovudde ku by'abakazi. Nantu. Olunaku lwe gulo nafunye ekyekango. Ayi ne ŋŋamba. Mbu yabadde awo. Nninza butamunya. N'awulira ekintu nga kimukwatako. Ne kimala ne kibula. Kyataategedde ekintu ekyo kyabadde kiki? Lwaki wabeera waliwo ekimukangakanga? Pozi ebikwatirako wano. Ano hano ku mulimu gwaitu. Kitegere. Yeebuuza kibeera ki ekikusanga ng'oli awo ne kikwatako ne kimala ne kibula. Ayiwa. Otunula eno otunula eri tolina ky'olaba. Musajja yagula amayembe. Okimanyi nti ngenda kuba mugagga. Tugenda maaso. Ago maama wulira obuga ate nakuzi kyova olaba engalo ziba tezinsiiwa ne zingamba genda oguleka walagi ne nkavaako. Aha. Olina amagezi. Ate galiraganka. Olina amagezi. Nyina. Zino meka. Ina eyokutaano yekwesi. Ah, senyobe. Omutwe gwange gukola. Ate kyova olaba nti ali ku muli. Tugenda. Okyagala okukola? Ego ni nyendo. Oyagala Wente. Ate nyendo okukiroora wewe. Gano ngakuwa gwe kasiga gabangako. Oyagala, oyagala laba ekikwatako. Ani Ate nyendo- ekikwatako ne- Ni nyendo okiraba. okutuuka ekinkwatawo ate sima sikirabangako. Senyobe. Ate oli Tugenda maaso. Bino byonna babifudde okuba ne biringa eby'omuzannyo. maaso nga Naye nga si bya muzannyo n'akamu. kinkwata. Ng'okiraba ng'ogulabira ddala. Ate Oyagala kunyumya nakyo. oŋŋambe muzimu gwe bugagga. Ate Era ono yamugamba ni buli woba ng'olina ebintu by'olaba ekintu ne kikwatako nga tekiriiwo, kyoba olina okumanya nti ogwo muzimu gwennyini. Ate ogambe. Muzimu gwe gukuli obubi. Laba mu maaso nga ndoola. Baasi. Mugagga mu maaso. Naye muzimu ki ogwo? Kati bwe guba nga gukwatako nga tegukubye gulayika guba romantic. Aye si Yamugamba gulayika guli romantic. Ndaga ezigenda mu abe videos ku Zai. Kati waliwo asiimuula ennyumba. Aba asiimuula. Yendi nnyabo. Oli otya? Hey. Bankuyambe mu kisebo. Mukulu Godi waali. Ayagenze kukola. Ogenda okwetegereza. Kyakola kiro. Ye akola misana. Waliwo anoonya Godi. Moses atandise okulabikira abantu abamu. Mugambe. Wulira. Ti mukwano gwo Moses. Abadde akukyaliddeko. Mukwano gwe Moses. Atandise okukyala Moses. Firimu bagiyita Kalikutanda Afterlife 2. Obuzibu ki, muzzukulu? Egenda maaso. Mulwadde lwadde. Mulwadde lwadde. Ye jjajja. Kyoyagala tulabe. Ha? Njagala, njagala onkeberemu kuba ndi mulwadde, naye ekinduma sikimanyi. Kikuluma tokimanyi? Mpulira omubiri gujja empewo nengwira, nemanga omulwadde w'omusujja. Kale tugenda kukiraba. Eba. Omukyala naye wunaze bamukebereko. Obuzibu nga bwamaanyi bwendaba, bubuno obulaba. Jjajja, buzibu ki? Bwengenda okukugamba kati kati kati. Genda okwetegereza. Mwatto. Waliwo ekintu ekitali kyekimu. Zikako. Nze nani? Nze sitanga ku muntu, jjajja. Totanga ku muntu? Ah. Ah, nende jjajja. Genda okwetegereza okusinzira jjajja kyebakebera. Omumanyi? Jjajja, nze siziikangako ku muntu. Waliwo omuntu gwe batta. Nze Muntu bamuziika mulamu. Nebalo. Wuuno. Laba omuntu. Yalwanira nnyo mu sanduuke. Mwamuziika mu kibira? Wuuno ali mu kibira. Kyova olaba. Era embeera yonna yonna ekutawaanya, nkulaba ogugumuka. Wa olutaki oluta. Ekintu ekikugugumula tonnakimanya, naye ng'ogugumuka. Gukaaba. Omuzimu guno gugenda maaso, ekikola kyegulimu kyakululuma, gululuma. Ku muntu. Ye bannange, ate banno. Yogerako simutegeera. Ebintu jjajja byogamba nze nga binnemye otegeera. Ojja bitegeera. Bino byo ojja bitegeera. Wamulabako? Ono. Eh, jjajja Moses. Omumanyi omusajja amuyita Moses? Moses mwalina nkolagana ki naye Moses? Jjajja, saamutta. Ani yamutta? Jjajja, simanyi. Ebintu byonna ogenda okwetegereza bitandise okuba nga ebivaayo. Naye ewaka okwate balo, omuleete wano mu kiggwa, ndyoke mbayambe. Efirimu yiino, ogenda okwetegereza embeera bwetyo bweri. Njagala olabe. Abalaba asanira bojo bojo, baby, olinkawa kyana bojo. Kati ssebo omukulu wuno akomyewo. Omyowe. Naye yabadde aki n'afuna omukyala mutoolo. Aye kibebi, oshemera okirora bojo. Bannange, bw'ofumbirwa omutoolo oba ogudde ku kizibu. Kimala kimala gayayetega. Atuuka mu lujja n'asooka aleekaana, "Jangu jangu munange, saagala nnyo okyuka, abateesi bajja kulaba." Koka bannange onyerera, olaba abasajja bano abenzi bakuno bayenda ku buli kye basanze. Kyova olaba nkukeberangako baleme butakwendako. Kati nkugulidde akasawo ako lwa mukwano gunjigija. Kibebi kyange kange nenkirore. Wuuyo. Jage kampala ku kikwana, aye ninza okuta omusajja akusonga. Yagamba, "Nze nemmala ndaba omusajja ng'akwesembereza, oyo awedde, bajja kumpulira." Shemera bojo. Mukama Katonda kukayo akakundeetera. Maama, maama, maama boojo. Olusuza otya mukwano? Osibye otya? Ndiyo munange, oli otya? Ati ninkuloraga. Bojo bojo, wuliro. Yii, wulira obugalo bwaye bwonna bwe buli okunyogoga bannange. Koko omutima mpulira muli gwanziruka mwana iwe. Ono mukwano. Wakandeetera omukwano, nkakwebaza. Egenda maaso. Aye ondora. Nze ndiwo, aye nfiringa. Laba omuniga. Ye yenze yenze, ogambire Mozi. Ye aza n'agamba nti abadde aze kulabako. Agenzire nka akute hano. Amawulire ge baamuwa nti Moses abadde amunoonya. Tokategedde Mozi gyagenze. Kyogamba Moses obadde omumanyi? Mu kisenge. Lindako sooke tugenda ombuulire. Moses ng'atandika atya okujja okunnoonya myaka 2? Yeekangamu, kwe kuyingira mu nnyumba asooke alabe mukazi yamanya ddi ebya Moses. Kati omanye ekyaddirira, ogenda okwetegereza omusawo ng'abayisaawo. Omusawo ng'ajja abayisawo nga bajja bayingira ekibira. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Nga bajja bayingira akabira. Naye kati gwatutwala twala oli wano tokyatwala otwala waluzi ebiki ebyo. Mukolo gwamba tutwala kola kyeno bannaye. Ekibira luda gy'otwala eno abasawo eri muba mugira kuba kati tusiraba na mbuzi. Ndaba bitiyo. Waliwo ge bagambye waliwo omukolo omutamiivu. Omutamiivu amugani waliwo omukolo gw'abasawo Abaganda. Ye asuubirayo ennyama. Kati guno omukolo mulala. Kumbe jjajja nga abagamba weewano. Nga taba. Myaka 2. Sayidi wano we bamuziika. Obadde oyagala kibanja oba njagala olabe. Olabe musawo. Musawo alabika. Efirimu egenda maaso. Bayimba. Ndowooza mwetegereza bannange. Olaba. Gyegyo gye muyita mikwano gyammwe. Olabi. Kituufu bannange. Efirimu egenda maaso. Tandikira wano. Mulindeeko bannange temupakuka. Guno omukolo gutandikibwa bino bya buwangwa si bya kuzannyirako. Moze yafa bange bannange. Tosooka kukaaba eno tebakaabira. Naye musawo naye osobola okuguma wano. Guma masajja. Guma masajja. Wano wennyini tosima. Tumala kuyiwako mwenge guno. Nga batandika okugenda maaso n'emikolo. Bajjajja batugendereko. Moze wano we bamuziika. Naawe waffe. Moze bamuziika wano. Kakati agenda okusima. Efirimu egenda maaso. Si bya mwenge. Ate si mwenge, ye yafa mwenge. Nga batandika kusima. Yafa mwenge kale tubitegeera. Nga basima. Sima nga basima. Nange wano myaka 2 bamussa mu kibira. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Oyagala kudda waka. Jangu tukuze ku byaboobo. Tetukukinemu. Era omusawo kye yazuula. Ndi kirabika omusajja omwana ono gye bamuziika eno. Manyi omuntu bamuziika etali kaluluma. Bantu babeera baluluma. Jjajja Tonda tukulembere tumalirize obulungi. Bagenda maaso. Ojja kumala. Musawo. Ekesi nga bagijjayo. Manyi bagamba abantu babaziikula baba banamuziikula bamuziikula kiro. Nga bagijjayo kesi. Kesi bagijjeeyo. Bwe kiba ng'olina ky'obanja ono ng'amuteekako eddagala ng'atandika kulaamiriza. Bwe waba nga waliwo abakubanja, abakubanja balina kuba bali b'obonoonya. Abakutuusaako obulabe bw'olina okuleka nti onoonya. Efirimu egenda maaso. Njagala olabe. Guma agenda kweyigira abamutta. Yali akufaako kyekyo. Era yali akufaako ekituufu afudde. Wulira omutamiivu. Wulira omutamiivu. Ekyali mu kibira ekiro. Ekyali mu kibira ekiro. Omusawo bw'aloga. Baagala babe nga basitula omuzimu guno gube nga gugenda okweyigira bagutuusaako obulabe. Era gulekeraawo okuddamu okuloosa n'okutawaanya abatagulinaako buzibu. Sanduuke yiiyo. Myaka 2 omwana ali mu kibira abukuta. Katulabe Ludaje ebigwera ne sinema. Era tugenda maaso twaka tumanye Ludaje ebigwera ne firimu yaffe. Ono yagakaaba. Yagakaaba. Kiro. Efirimu egenda maaso. Ekiddako kye kiro kyennyini kye tugenda okuddako tugenda kumuyisa ku waaboobo. Tubulira abamutta. Nedda, naffe tubakoleko. Abamutta bajja kulabika. Katonda abalaba. Era mujja kubalaba. Nabo bajja kufa. Mpola mpola. Tukutwale. Tukutwale ewammwe. Mpola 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 bantu. Emoze. Bamugjeeyo. Bamugjeeyo. Waliwo ebintu ebimu kwe ga bitunula nga busezi bwennyini. Tugenda kumuzinga kakomo basa. Wulira. Tugenda kuzinga kakomo. Guma masajja amakazi munywanyi nange. Alabika anywera bamweyana. Nedda. Bannaffe, kale nno ekiro ekyo kyali kijobi okugira omuntu ono. Tutwale. Nga baddamu nga bamuzinga buto. Mbozi muna. Ah. Mpola mpola. Twala. Batwala. Era naluguddemu bannange. Oh. Eyazze okunya. Myaka 2 muntu ali omu takyawera nakiroze. Essaawa zino nziramu nkuduumira, essaawa zino oyimuke ogende ono. Ekyali mu kibira. Essimu tukukimye tukutwale. Ono agenda maaso nga sanduuke sanduuke, toddamu kubanja kubanja, sitwagala obanje banje wano, tolina wobanjiza. Jangu tugende. Efirimu egenda maaso, omuzimu nga bagutwala, bwe guba nga gwakubanja ebyokubanja gulina kutandika ate kubanja bali abagutuusako obulabe, bagiyita kali kutanda. Eh. Ono aba ali wano. Akantu okasale wewe. Nisho kuti omuntu wewe. Agenda okulira. Manyira wewe. Ani akali kumata. Saagala kumanyira ani ankangakanga olugimu gwa mulugwe mubayire ki? Eh? Ani abuukira buukira ku luggi luno? Saagala bantu kuneesirwalizaako. Okyagala okukola? Oyagala. Kati ajjukira ebigambo ebyasembayo ne munne gwe kasiga. We yamugambye nti munnange, nze omulimu gunsobedde, omuntu ajja nakwata nakwata, tolaba muntu akwata, omuntu akwatakwata nogaba bannange ono ankwatakwata kiki? Eh. Kirabika kino ekikazi kiyagamba ekyagala okundaba, ekyagala okundola, kyekitandisa obukodyo bwakyo obwo obubadi. Nno nze sibwagala obwo obubadi. Efirimu egenda maaso, katulabe ludda gye biggwera. Munnange, musajja mukulu agenda maaso n'ebyokwerinda n'okukojjo waakojjo waawo ono omusirikale baaba embeera ze kwegamba zonna zireka ziriko akabuuza akojowa mu cupa. Nze saagala kumanyiira muzimu gwe gutandise okujja. Abatoolo si bangu, nabo balina voodoo. Kati yakojowa mu kacupa kano, saagala. Mumasire wewe. Kati baŋŋamba ewaffe eno yirizi gye bampa nemmira nga ndi muto, bwe waba nga aliwo omuzimu ogukanga, baŋŋamba onaaba mukojo ogwabwe mu maaso, omuzimu n'ogurora. Kanyenda ngurore kokanyagala mbe nga ngurora wuuyo ng'anaaba omukojo wo mu maaso. Bw'onaaba omukojo wo mu maaso gulabikirawo. Baasi. Hey! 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 Alo, egenda maaso, efirimu egenda maaso, katwe bigwera. Wanje, siweta. Kati gye tusanga omukyalo ono. Nyabo, nsaba kundagirira. Ajja anoonye wa muzeeyi gundi kanaagundi ono. Ado, bukawo ennyumba emu. Ono ng'amulagirira anoonya jjajja wa mwana. Gye baali bazaala Moze. Moze balina okuleka nti balaba kiki famire ye. Ettaka bagenda baliyuzayuzaamu. Anti ezo embeera. Kati nga tujja tudde ewa taata Moze. Nga toyina watono. Bannange. Ezo embeera ezibeera mu bantu. Batandise okuyuzamu. Ebintu omanyi bwe biba bibadde. Sente. Okkiriza nti kino kyaba. Kasita baatuuka ne baba nga munnange. Bannange. Omwana yafa, okkiriza nti omwana yafa oba tolina kyakukola. Kati baba bakyali wano ogenda okwetegereza nga luwa atuuka. Yajja n'omwana. Tugenda maaso. Wayo tuzze otokoye. Bano kwe kutuula wali. Eradde ssebo. Bulungi ssebo. Sota ssebo. Bulungi. Mwana wa mpisa abuuza. Maama mugamba mutya abeeyo. Nje ndi mulenzi. Oli otya mulenzi? Genyi ffe tusooka okubabuuza, si ggwe osooka okubuuza. Abato bwe batyo bwe bakola. Oye maama. Wangi ssebo. Ekkubo. Ddungi. Tuliyiseemu nga ddungi. Mwebale kuyita kutuuka naye. Bannaffe nga babaaniriza tebanayanjula nsonga yaabwe. Olaga oba wena gw'obuuza. Kati ono yamubuulizaawo tubadde tukumanyi. Era nzize. Ng'agamba nti temumanyi naye munnange sirina sizze kubuuza nti oba mpitamu. Andagirirako wa. Wabula mbadde nzija mbuuza ne baŋŋamba nti awantu awatuufu we nnoonya we wano. Badde erabidde. Linnya mbadde ndyerabidde. Kati babadde bajja kulwala weekodaayo eri wansi wansi. Abadde ajja anoonya ekoyaada. Ye nze mwennyini. Kati ng'amugamba ekoyaada ye nze gw'otunuddidde. Nali ku kibuga eyo. Omukyala ng'atandika okwennyonnyolako owuliriza. Bamuyita Moze. Naye baŋŋambye nti wano ewa taata Moze. N'ofuna mwana munno nga bamuyita Moze? Mutabani wange Moze bangi sooka oleke naawe. Nedda maama si bangi era wano we bandagiridde we wano. Mama Moze, oli bw'aba azze anoonya Yekoyaada. Gwe tomanyi abaana, Bw'aba azze anoonya Yekoyaada, ng'anoonya mutabani wa Yekoyaada. Oyo taba mutabani wange. Nze erinnya nako oliwuliriza. Twalina Moze ku bibuga, Moze n'andekawo. Mama. Wulira ebizibu. Moze n'andeka nga naakazoola omwana wa wiiki emu, Moze n'agenda. Wazaala omwana? Era y'ono. Y'ono omwana? Ono omulenzi. Moze waffe. Nkakaalukanye n'omwana ono ku kibuga. Ogambye otya wa Tabweze. Omwana wa wiiki egyo? Ono kyogamba mutabani wa Moze? Iye. Oyo. Ono. Ngenze okulaba omwana akula. Efirimu egenda maaso. Katulabe gye biggweera. Omuntu gw'ojja obuuza. Ono ye taata we. Era nze maama we. Omwana gw'onoonya. Moze. Nze kitaawe. Omwana nze muzaala. Kitegeeza ntuusa awantu awatuufu. Iwe wano. Bannange, ye Moze aliwa? Moze gw'onoonya. Omwana gw'onoonya. Ogenda okwebuuza ababuuza Moze batandika kaaba. Kiki maama? Bannange ate maama biki bye njogedde ebibakaabya? Awo. Moze baamuddamu ne bamuziika buto. Moze yagenda dda. Ono yagakaaba bukaabi. Kubanga adde amanyi Moze wakusasula emyaka gyonna gye yabula. Moze yangu. Bannange Moze yankuba balaayi. Kituufu ono mutabani. Omukyala ono baamubalaayinga nnyo. Singa tabadde mwana we bandimutudde. Era tebandimuleese. Mwana Moze bamuleetedde ezzadde. Era kirabika nti okuva nakati abazadde balina okulabika ne bafaayo kunoonya engeri munange gye bayinza okuba ni omwana ono. Beere wano. Njagala olabe. Nsanyusa okulaba. Owaaye? Wangi? Nsanyusa okulaba. Ebintu ebibadde byangu. Siyinza butadda kubeera ye mwana omu gwe nnina oyo. Mwana bamuleese. Mbadde njagala genda. Bambi. Akutwale. Akutwale. Manyi bagamba omuntu obanga tewaziika nga yali munno. Era ogenda n'oyiwako ettaka. Mwana atuuse ewa jjajja. Atamali eryo. Matu gano gabadde gakijjeyo bulungi. Tandise okugira ndaga kumanya bw'otambula tulabe oba embaliga mweziri kuba Moze yali wa mbaliga. Awo abamanya. Kati ogenda okudda eno. Ogenda okudda eno. Omusirikale Abeetikka Moze, gwe I have a pistol. Jakuba esasi, nze tonzanyisa, oba oli muzimu, jakukuba esasi gwe. Omusirikale yakuba esasi. Banange, kiki kino kyantuuseeko? Musajja gwe twaziika, twaziika bubi, simanyi twaziika bugere, twaleka bisinziiro bweru, kuba kadde ekyokukola simanyi nakumanya atagala wawe amanyabo. Huh. Yo muzzukulu wange, mukomyewo kaakati. Bajjajja baŋŋambye muddeyo eri ew'abazadde b'omwana gwe mwatta, muwulira? Omuzimu we gutandika okutabuka. Kati bano kye baakola nga nabo bajjewa omusawo abayambe. Mwetondere bwe Kati omanyi omusawo kye yabagamba? Bawedda. Nti mwe mwakola ensobi ne mujja mutta omwana w'abandi, mulimu abantu abatatika, kati mulina okugenda mwetondere famire y'omulenzi, mugigambe ndi mwe mwatta mutabani waabwe. Takimanyi nti ngenda kukola. Jjukira ne kanyankole ono yali kwali ye yakola olugambo. Fudde maama, yakola olugambo nti Moses ajja n'atabaala ewamutaka omusirikale waatabeera. Kati adduka, amagulu gamufaami, omanye ama asanga musongola nkuyege. Eh. Eh. Yagwa ku musongola nkuyege, ate ye yavaawo. Bwe tuva eyo, waliwo omuniga atambula e Ani ono mwana? Ono sitole kibanange. Akabadde kalira aba. Kale mwana, kano akasajja mwana kambwa nnyo. Kati oli mu byakiyayi kati. Bampita kazibu. Mwana mwesiriwaza nnyo ku kirabe. Omanyi omuniga alina byasaagira, mubasaagira ne mukufa. Bannange, abantu batuuse okusaagira mu kufa ebintu ebitali birungi. Owaye mazu. Katugenda okudda eno. Dani. Tole ki? Eno ndi eno munda ndi. Mwana, ndi mukola, ndi mukola. Nagwe nswama wano wano. Sitole ki ate? Luno lwokya bukyanga nzibajja. Nagwe nfunye ogwo. Mwana, leero mbadde ndimu wakwanguyako ensi eno. Osubwa gwe. Manyi ono omunyakole kanyakole namupimye. Abadde ki? Kuba kati kanyakole yafudde, eno keesi njagala bagenda okujja abanoonya keesi nga weeri. Yonna. Ajamu ajamu. Nzija. Kyova olaba mulimu abantu abakozi b'emirimu nga balina kukyayibwa, ono abajja keesi. Laba no. Era naye asaba nnyo Katonda bafeeko abantu. Sireka nve. Atera akole kubanga eka tebajja kulya Ali eri. bw'aba tabazze keesi. Eri wansi eri. Ono luga. Kati yalabye kanyankole ng'afa. Abe. Yagaye sijja gumuggyako omusitoko, ofeeka nkubajjire keesi. Ku kyalo yaliwo yekazi bajja. Ye, bagambye keesi weba ya 70,000, ŋŋenda gibakolera ku 40,000, nsobole nange okuzzaawo ebbanja wange. Omuyaye musanyufu kuba abagiddemu ne keesi, ssebo. Nze naye nga bwe Ebintu byensi si byangu. ŋŋenda giteeka ku piki ngituuse tujja. Ha. Bye, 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 tujja. Baabo kaakati. Mose nsonyiwa. Mose nsonyiwa. Atandise. Wa. Amulu mutwe aguggyeko. Kya kinkubye jambiya nyabula. Muzzukulu wange, nsibe. Baatema omusirikale. Njagala ogutu Omutwe ne gusigala nga guyomba. Mu kitooke kya gonja, owulira? Ozannya n'okuzannya. Oguziika awo paka we gulivunda, naye weegendereze, tokola ensobi. Efirimu egenda maaso. Naye bamwegendereza, tokola ensobi. Jjajja Tonda atuwerekere. Bweza jjajja. Eno bonna buli aluga aluga lwa Moze. Moze, nkuleese kuteeka wano. Kati ssebo. kitooke wano. Ono kye yakola nga atandika kuloga Moze amuveeko. Moze abasinga bonna bonna abatutte. Kiggwa kati tokyali. N'agamba Moses tukyalina kyonjagaza. Aa, sijja kujja. Bw'onoobanga oyagala omuntu. W'owuliranga ng'oyagala mukyala jangu ku kitooke wano. Nze sikyali byaffe byaggwawo. Efirimu egenda maaso. Moze nkutadde wano w'olina okuwummulira. Ayi. Ng'amubikka nako. Nga wayita sabbiiti endala. Simanyi. Kyala mukama wange yampa ebijanjaalo bino okubikoola. Bimala. Naye binaayengera bino okulondamu londamu ndefunye kawala. Waliwo ajja atambula mpola mpola. Yeetegereza ennimiro ebijanjaalo biringa ebikonye. Bijanjaalo biringa ebikonye. Naye maama. Wanje. Nange mbadde nzija eyo. Ennaku zino. Maama sinywa kawalagi. Ndaba ebijanjaalo engeri gye wabikola. Maama ebijanjaalo omuddo gwaddamu buzi. Ye mukyala eyasigala. Alina abapakasi be. Ng'amugamba nti njagala obuukabala obuukabalire ddala. Olumbuga olulese mu bijanjaalo ebijanjaalo kasita binaagaana okussaako. Ate nze akasente akanaakusasula n'akajjawa. Kati ng'asooka amulagira mu lusuku emmanga. Atandike okulima eyo. Ensukusa za ndizi. Bbiri. Ensukusa. Amutumye n'ebitooke ebisimbibwa ebito. Nakitembe. Sookoleke ensukusa za ndizi. Wulira. Nakitembe bbiri. Ensukusa z'ettooke lya Nakitembe. Nakitembe. Omale onsimire ensukusa nnya ez'ekitooke kya gonja. Ensukusa eza gonja. Eza gonja nnya. Ze njagala. Mupakasi ali ku duty. Temeka. Ekyesente pako nze nja kusasula ate ogenda zitu. Mukama we tamuyinaako buzibu. Naye ndowooza gwo guno omulimu wagusimye ogw'ekijanjaalo. Badde saakikodde bubi. Byafumba akagula. Tuwe tukawuuta katuyamba ku mutima fa. Omala okukuukula ensukusa ziri. Maama. Oluvannyuma. Maama. Ogenda kujja nkusasula. Gy'oli eka? Gyendi. Baabo. Gyendi. Ye taata gy'ali? Ye taliiyo. Taliiyo. Naye nze ojja kunsangayo. Kale gy'oli eka? Gyendi. Kale maama. Ng'akwata kubo yeeriyitawo. Agenda kusima bitooke mpakasi. Yagambiddwa asime ebitooke. Ensukusa ekikulu sinnanywamu. Bwe nnywa mba ntegeera. Yangambye ensukusa bbiri. Oba ndizi wano aliridda wa? Oba eri ku eri ensonda. Nakitembe bbiri. Kati nsookerewa. Kati nga bwe ziri zino kansookere ku eno eya eno. Kozi yangambye gonja nnya kuno kuliko mmeka? 1, 2, 3 n'eno yakuna. Ng'ajja kutandika bitooke kusima. Asigulukika. Ogenda okwetegereza waasima biki bino ate ng'atandika kusumulula. Abagagga balina ebyama bya. Ne banaye ate omugagga ki kye yateeka wano? Kati kumbe wano we baateeka Moses oli we yali yamusibira. Kati yakoze ensobi ate okutuma bagende basimeyo ebitooke. Omupakasi kwatandikidde. Wano tujja okutandikira kali kutandika ekyokusatu. The Cast Woman akuume.